Mokama from an ongi yesu ye vaziwe. Mikwano ya fe mwena. Abalabiba program chigwalero. Happy New Year. Sinza butaba kulisa. Yumwe mokama ba soboze sezo kuyita wo. Mokama ba soboze sezo kuyita wo. Nemu sobolo kuyingira okusimbibwa mu mwaka omupya. Happy New Year. Happy New Year. Ntero kubagamba nti omulundi guno gwokkale kebere Happy New Year kireme kubeera kikwate nga bulijjo. Omulundi guno gwokkale kebere Happy New Year kireme kubeera kikwate nga bulijjo. Omanyi ebintu ebimu tutuuka ne tubikwata ne tukifuula kya bulijjo. Obe uwo si mwaka mulungi era osigala ogamba Happy New Year. Happy New Year kwa za tuwa chikwata. Omulundi gunogo kare kebere Happy New Year. Mulinyari ya mukama wafe Yesu. Tuve mchikwate. Tulabe kumukono gwa katona nga jifulo kuwe nunji. Mulinyari ya mukama wafe Yesu. Nwe chombani lizanyo. Kastamu undaba ngantude wano. Mumanye bumanya. Ntintuse mosavisi. Mwechigwela. Ntuse mu service mwe kigwera atenga chino okugwa mu linnya lya mukama wafe Yesu. N'olwekyo sagala tulwewo baako gw'oyaniriza, baako gw'otegeeza nti Pastor Harriet Bukirwa Mugabi amaze okutuuka mu linnya lya mukama wafe Yesu. Baako gw'oyaniriza, baako gw'otegeeza, baako gw'obuulira, baako boyaniriza naddala abakooye. Toyaniriza banyumirwa bunyumirwa kulaba TV. Naye yaniriza abo boolaba nga bakooye. Yaniriza oyo abadde akugamba nti kino nkikooye. Nkooye omwaka guno njagala kulaba njawulo. Omwaka guno njagala kulaba nga mukama ndokola mu mbeera eno gye mbaddemu. Omwaka guno njagala kulaba mukama nga nkyusa mu mbeera yonna mwe mbadde. Omwaka guno njagala kulaba abo abagamba nti omwaka guno njagala kulaba w'enjawulo. Abo bebansitudde leero mu linnya lya mukama waffe Yesu okujja okulangirira gye bali. Ekyo kye bakkiriza kibeere mu linnya lya mukama waffe Yesu. Ky'okkiriza kisobola okubeera olw'ekisa kya Katonda. Ky'okkiriza kisobola okutuukirira by faith. Kisobola okuggwa leero ekyagaana okuggwa omwaka oguwedde. Ekyagaana okuggwa omwaka oguwedde ab'oluganda. Ebigambo bino temubimanyiira. Temubimanyiira, temubitwala for granted. Ekyagaana okuggwa omwaka oguwedde olunaku lw'olwaleero. Yes, service esoose ku TV ku program gye bayita kiggwaleero. Yes, service gye tusoose okuba nayo. Kati wandibaddoga nti eyo service yange. Wandibadde oyimusa okukkiriza okusinga emyaka egiyise bwe gibadde gikuyitako ng'obuusabuusa ng'ogaba ebyange byagaana omulundi guno gwokka yimusa okukkiriza kw'otayimusangako. Mukama abeeka ekigambo ekipya kyakola. Mukama abeeka embeera gy'akomya. Mukama abeeka amaziga gaasangula. Mukama abeeka ekisipi kyakuzingululako. Mukama abeeka ekyoyo kyakwambulako. Mukama abeeka ekisenge kyasuula. Mukama abeeka omulyango gwaggula. Kisoboka. Twabadde ku prayer mountain ng'abakazi n'abasajja balina obujulizi. Ng'abakazi n'abasajja balina obujulizi. Twabadde ku Saturday fasting abantu balina obujulizi bwa December. Yesu yebazibwe nga tebaamanya nti omwaka gye gunaggwera munaabamu obujulizi obunene bwe butyo. Naye twewuunyiza obulungi bwa Katonda. Twewuunyiza obukulu bwa Katonda. Twewuunyiza ekisa kya Katonda. Ng'abantu balina obujulizi. Abantu nga baggadde omwaka n'agalimu aganene. Abantu nga baggadde omwaka ne ssente ze batakwatangako. Abantu nga baggadde omwaka n'oluyimba. Naawe olwaleero kati tutandika January. Tutandika tuli mu January abooluganda kati tuli mu mwaka. Luli twayogeranga omwaka ogujja kati mwe tuli. Mulimu ebintu bye tulaba nga tubadde tubikkiriza waliwo abakkiriza ne bataguyingira. Waliwo abayimusa okukkiriza nga nabo bamanyi banaaguyingira tebaagusobola fe tugulimu. Tusooka okwebaza Mukama olw'ekyo.
Tuguli mwate tushari balokore. Tuchaya tulanti Yesu alokore la onya. Tuchaya tulanti visoboka. Tuchakiriza anti visoboka. Mulinyari ya mukama wafe Yesu kati tutandikenga buchari. Tutandikenga buchari nkwega ili dowo Luganda andaba. Bobango koye tokiriza newera kila mumwaka. Boba luri wa manyareti kati tutandikenga buchari tutandiko gusensera mpola paka retuna agulia muri nyali ya mukama wafe Yesu tokirizo kubongotera mu mwaka tokirizo kuguyongobera kati chori mu January chechiraga chichonobera mu December omulundi gunogoka. Omulundi guno gwoka tugolokoke tulwane ne sitani na yana atuduka. Omulundi guno gwoka tuyimusa okukiriza kwe tutayimusangako Katonda akole ekigambo ekijja. Omulundi guno gwoka nakugamba bwe biba byagana emyaka egyayita. Omulundi guno gwoka. Omulundi guno gwoka ky'otaakola emyaka egyayita kikole. By faith. Chikole. Kola chota kola angako. Bagendo kweka ngangoli mitala weri. Babu zenti ya yuse watia. Bana ulira bujuri zinti omukazi chitufu katona yarioka na muisa au. Kusinzira kuche ya kola. Ukusinzira kubwe ya kola. Yesu yeba zibwe. Hallelujah. Yee. Ba kochokola chota kolanga. Bwababulijo aboluganda. Bwababulijo badonya gechibelibeli echa January echo mwaka. Bwabomwezi kwa mukama ogwa January. Gwe mwezi ogusoka mu mwaka. Emyaka egiyiso ogunyaze toyina cheweyongeddeko. Oyongera kubeera bubi. Oyongera kusirana. Oyongera kubulwa. Oyongera ndwadde mu bulamu bwo. Obulamu bwo tebulimu change. Byobye tebikyusa bulamu. Omulundi guno gwokka. Maliro gamenti mukama. Okuva lwe natandika okubba, kuva natandika okunyoma, kuva natandika okujema, kuva natandika okukola obubi. Safu na mukalunji. Safu na kalunji. Sina kalunji kenafuna. Mubutari butukirifu. Sina kalunji kenafuna. Mubutari butukirifu. Mukama afu mnunji Yesu yebazibu. Teri kalunji aboluganda. Bwabate wafuna momu ako gwagwa. Mwabate waita omu ako gwagwa mubutaribu tukirifu. Echitegezo omu akagunyo. Marili lola luke. Okorenga mukama buaya gala. Hezi nyari ya mukama lili okari webwe chitibwa. Mbaniliza nyo. Nyo. Mumu ako mupia. Mwetugendo kulabi la Katondo kusinga mwetumulabi emabiga. Mbaniliza mumu akabili abili mwebili. Mwetugendo kulabi la mukono gwa Katonda. Bwengama ati mwetugendo kulabida mukono gwa Katonda tolowoza nti kagenda kubaka weweve bisomoza tebibamu. Nabyo bibamu. Bible egamba nti omutuukirivu ayita mu bingi naye mukama Katonda amulokola mu byonna. Wadde bisomoza bibayo naye ffe tuyimire mu butuukirivu bwa Katonda agenda tulokola. Neguna jagu tuyisa mu linnya lya mukama waffe Yesu. Nagwa jagu tuyisamu nga tuli bawanguzi. Mu linnya lya Yesu. Kale n'olwekyo genda mu maaso ng'oyaniriza baako gw'oyaniriza baako gw'obuulira mu linnya lya mukama waffe Yesu baako gw'otegeeza nti jangu owone jangu osumululwe jangu otoloke jangu ekomera olimazeemu ebbanga ddene. Sa January ono yenna njagala kutolosa bantu kuva mu makomera njagala kutolosa buli abadde mu kkomera. Lya butafumbirwa, lya butazaala, lya ndwadde, lya bwavu, lya kulemererwa, lya kufirizibwa, lya kusirana. January ono yenna. It is our foundation of the year. January. Teri asigala mukomera.
kutandika ne febu byokola byonna oyina bikola ngoli bweru wa komera okoledde nnyo mu komera n'otayitawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu okoledde nnyo mu komera n'otayitawo ekimala kimala 2:22 akuna mchezo tetugenda kuzanya tetugenda kuzanya na sitani tetugenda kutunulira sitani nga kutulugunya mwaka kumwaka tetugenda kutunulira sitani nga kutta mwaka kumwaka buli mwaka gozika nozika business nozika abana nozika embute ezivuddemu nozika okuganja nodiba buli kimu kyazikibwa gwa buli kicho kya kuzika mwaka kumwaka ozika nozike mikwano abali mikwano jote chari ayagala kumanya nozike emirimu awali akalimu kagwawo nozike omukisa nozike feva nozike obufumbo buli kimu nekibeera mu ntaana omulundi guno gwokka ekkomera lye magombo genda kulivaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu ebyaziikibwa bigenda kuziikuuka Kristo Yesu gwe tusinza gwe tuweereza mu magombe taliyo mu ntaana taliyo amagombe yagawangula n'avaayo nga mulamu nga mulamba oyo yatudde mu ffe bw'oba wakkiriza Kristo Yesu okola ki mu magombe kola ki mu ntaana y'okufiirizibwa okola ki mu ntaana y'obutafumbirwa okola ki mu ntaana y'ekidibo y'okulemererwa y'okusiraana no diba ne byotunda ne bidiba no diba n'abaana bo ne badiba mama wa diba n'abaana ne badiba na buli kimu n'ekidiba omulundi guno gwokka walina okubaawo enjawulo mu linnya lya Mukama waffe Yesu haleluya amanya gange Harriet bukirwa Mugabi nsumba ekkanisa gye bayita Fire Altar Ministries International tusangibwa masanafu masanafu tosala kubo noje masanafu nga tonna kowa toje masanafu nga tonna kowa tetuina budde bwa kunyumia jangu ngokoye ngozitowereddwa jangu ngaboli Kristo Yesu tasosola mwavu na mugaga jangu ngabokola chi jangu ngaboli Katonda agenda kuyamba mu linnya lya Mukama waffe Yesu batulumayo teyajja na kiweebwayo yali ku lugudo nga asabiriza samulabanga awaayo kubanga yali talina omulundi guno gwokka jangu embeera ogiveemu omulundi guno gwokka jangu embeera ogiveemu ng'okooye jangu ng'omaliridde jangu akutikula emigugu ekimala kimala mpulira ennaku okulaba omuntu ng'asibiddwa mwaka ku mwaka olugero lwerumu mwaka ku mwaka lugero lwerumu mwaka ku mwaka sizoni ku sizoni bala bajulira gwokaba bala bayimba oluyimba gwokaba kigenda kukoma ddi abajulira bo basaba Katonda mulala nawe osaba mulala mwaka ku mwaka wali wabajulira ngokaba bakubengalo gokaba nsabye Katonda 2:22 akuje mu komera lya maziga agagatakoma akuje mu komera lya maziga agagatasirika mu linnya lya Mukama waffe Yesu bikula bayibuli yo joli tugenda kusoma tusabe Mukama oli mulungi Mukama oli mwesigwa Mukama oli wakisa osaanidde okusinzibwa osaanidde okuyimusibwa tukuwa matendo genda mu Ezekeri ayina Bayibuli gibikula ogende mu Ezekeri mu linnya lya Mukama waffe Yesu genda mu Ezekeri obikule esula ya 12 Ezekeri esula ya 12 tugenda kutandikira kunyo lwabiri mu olumu lwomanya obulungi nawe lwotera okusoma
omulundi guno gwokka. Bible bw'oba obadde ogisoma ng'asoma empapula z'amawulire. Biri abiri mu ebiri tegeera amaanyi agali mu kigambo kya Katonda. Okikkirize kiveeyo kikukolere. Leka kubisoma busomi n'obikulaminga ne bitakolera. Kino ekigambo kiramu ate kikozi. Bible egamba nti tekiva gyali nekikka wano ku programu kiggwa leero. Tekisobola kukka mu saaviisi eno. Nekireka nga tekikoze kye yakisindikidde. Kujjako nga gwe gwe kijjidde gw'atategedde biroobi. Tokkiriza n'oyitibwako omulundi guno gwokka. Tugenda kulwana ensi eyina okusumululwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olunyiriri olwabiri mu olumu. Tuli mu Ezekyeri essuula 13 olunyiriri olwabiri mu olumu. Wulira Bayibuli bw'egamba nti awo ekigambo kya Mukama ne kinjijira nga kyogera nti omwana w'omuntu. Lugero ki luno lwe mulina mu nsi ya Isirayiri nga mwogera nti ennaku ziyitirira era buli kwolesebwa kubula? Lugero ki gwe mukyala gwe lwe mulina mu nju y'ewammwe nga mwogera nti tuli bawala balungi figa nnungi Mukama yatuwunda tewali we twakyama naye teryatukiinako? Lugero ki musajja gwe lw'olina buli mukazi gw'owasaafa? Buli mukazi gw'owasaafa, buli mukazi gw'owasa wakafiisa abakazi basatu. Obanga atereero yo n'afiira mu akisidenti, obanga atereero yo bw'agenda mu fieto okumulongoosa taddangulu, obanga atereera, lugero ki musajja gwe? Lugero ki? Lugero ki lwogeze nga terukoma mu bizinesi? Wulira, lugero ki lwogeze mu bizinesi? Nagero olugero lwa bizinensi nze gwe mulaba ab'oluganda. Nakola bizinensi mwaka ku mwaka ne ntambuza obuleego obukadde. Ne ntambuza obuleego obukadde. N'otuuka n'okunoonya abali mu nnimiro abalima ogaba babe banaagulako. Ne babwambalamu ne babutuuyaniramu ne babukuddiza nga teryaguze. Akalega wakatusubudde bitaano okatunda lusanvu. Naye nga n'akuwa olukaaga nga naye tomulaba. N'omala n'okwata bonna nga bwe wayenjedde nabwo omusana gukugwereddeko olususu nga luddugadde toyinza kumanya nti ndi mukazi mweru. Akasana ne kakwakako wenna n'osiwukira ku luguudo nga teryaguze. Bw'ofuna yeyeewola ng'olwo oli wa mukisanyo waakiri batoddeko akamu. Buli lw'oddayo okumubanja ne yeekweka. Buli lwe naddagayo okubanja akaleega akamu ke nalese mpoze nga ngamba waakiri kanfuneko ze nfunyeeko ng'omukyala gwe nakawola yeekweka. Yesu yeebazibwe. Lwali lugero. N'envomo n'entembe y'engatto baana baddayo ku ssomero buli omu anoonya ngatto naye ng'ezange teri azeegezaamu. Ngezange teri yegezaamu. Lugero. Mukama waffe mulungi Yesu yeebazibwe. Kati waliwo gwe njogera naye nga mutembeeyi. Yatambudde dda sizoni y'abaana kudda ku ssomero naye ebibye teri wadde amuwunyako. Nsweera ze zimugoberera. Ery'ekkomera ekimala kimala olwo olugero lulina okukoma. Olwo olugero lulina okukoma. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Lugero ki olwo? Nga ndi mu Yesu natuuka ekiseera ne mpulira nga nneekyayi, nga nneekyayi, ne nsuubula mukene n'ennyaanya za damage ne nteeka kameeza ne nteeka ku luguudo ndabe nga nfunamu waakiryako okulya. Bagula kenyanya bbiri ogenda okuddayo ogenda okerenkeera ng'emmese zonna zaaziriddemu amaaso. Kikolimo. Buyinike. Komera. Lya bwavu lya kulaba nnaku. Buli kyogezaako kifa.
Budi chongeza kuchifa. Komera. Biri abiri mwebiri tokiriza kulibera mwe enough is enough. Tokiriza kulibera mutobera comfortable. Golokoka. Singoba doso wala gwe. Nenjiri eno nani jivuri dengo imiri de. Kubanga iyo. Budi musajja joku kukwana. Enchatada. Bwabade mede konyo muulira ya firide mu accident. Bwabade mede konyo. Omudamu okumuulira nga ya vuwade. Omudamu okumuulira nga maguru baga temieko. Gwori kechi sirani. Gwori kechi korimo. Kubanga komera liye wa mwe. Haba oda teba fumbiru. Mchifo chokuta abana baba nu. Omulundi kunogoka. Marili do menye menye komera. Nemi sambwa jeba kukwasa oji teme kemi tre. Oji oche. Otolokodu kena geneba kuwasa mbaga bili abili mwevili. Chisoboka. Chisoboka. Unu tabameka. Cho echikuliko chimanyi. Mchifo chokuluanyi sachili echikuliko waza musumba ansabida bampasa. Ani awasa. Ani awasa. Nga tonaba kusaba mbaga. Soko menye komera. Mweba galina familia ye wamu. Soko menye komera. Mweba galina bana naba zukuru. Soko yuze chitabu. Mweba wandika manyaga mwe. Timuli baku sirana. Muli baku labanaku. Muli wo yingi naba kugoba. Nebo baku wakarimu. Toga anja. Toga anja. Bakugoba bugobi. Nebo bato ina musango goziza. Nebo okoroti ya tebasima. Nebu okola, teri asima. Teri asima. Nebu okole birungi, bakusasula bubi. Hebebi onabi andiko. Ngadi mukomera. Nebu enkolo birungi bongera kuncha awa. Nebu looza antibandange nkoze birungi, mbakoze birungi. Bakusasula mukuchayi. Bwasibe balike chizibu chiri kugwe. Gwe. Bwo diba nobula mubo budiba nebi vyo bidiba na buli kimu chidiba. Na yoru wa lero. Bible yegambye. Ntiawe chigambo cha mukama. Nechinji jira. Ngachuogera. Nti. Omwana w'omuntu. Lugero chiruno. Remu ila musi ya Isiraeli. Bwe chitie chigambo bwe chaja. Nga chibuza ati omwana wa muntu bukirwa Harriet. Lugero chiwe mwina mnyumba ya sentamu. Ngo lugero chiwe mnyumba ya sentamu teribu fumbo. Naba fumbi waba ukanila kunyonji. Teribu fumbo naba ingila yoba malane ba ukana. Webaba teba ukanyo waba were chiba uwachi. Muka mafumulunji Yesu yebaziwe. Nge komela, fenda tulimu komela. Tuliba wala balunji ngana wewe nkuwane yojori. Gwa wandi tunuli denoganti omukazo yonandi muwanyi siza. Teri agamba. Teri agamba. Bwa kuwa sana kutuwala. Bwa mutu ukeyo ngabiyo nabi bifa. Muli nyari amu kama wafe Yesu chigwarelo. Chigwarelo. Neba ganda bange mnyumba ya sentamu. Habata nafumbirua. Njogela jemuri. Chigwarelo. Chigwarelo. Why not? Wachineda. Orimu kaze chitibwa chomu kazi nga mfumbo. Omusajja yena. Awewe chitibwa. Nga tambula ne mchala wene bagantio ye mchala gundi. Laba kapo. Wali wategomba kapo nge tambula bulungi wali. Mwami na mchala. Nga bagalana. Yesu yebazibwe. Chikutambuza obwomu. Bachita chikori mo chikori go. Chipari. Komera. Toroka. Chikutambuza obwomu mukazi gwe. Simirembe. Simirembe. Chikusuza obwomu ngempewe kufuwa. Simirembe. Bible yegamba antibabiri. Basingomu. Omwe mpewe we mfuwa, omu lalanga abugumia. Omu wangwa, omu lalanga situla. Omu wanafuwa, omu lalanga wanidida. Gwani haku wanidida. Gwempewe kufuwa, ni haku bugumia, okuja kukaula.
Biri abiri mwebiri. Biri abiri mwebiri. Ndi mukau nyeri sitani. Kusaba na woka yukire sitani. Na yana kuduka. Kusaba woka yukire sitani. Kowe mbera. Kowe bulumi, kowe naku. Kowe wini, kowe. Sitani akusibi de mukomerelio. Okumare banga. Sitani yansiba mukomera okumale banga nga buli kimwe kyange kiri mukomera ng'obulamu bwange bwonna buli magombe ng'obulamu buli mukomera okwenjoyinga Katonda omukisa obuliri bwe yawa omukisa omwami ne mukyala nga gwe musota gwe gukwenjoyinga nga gwe nteye kwenjoyinga Waliwo gwe nasabiranga bikere byebimu enjoyinga. Omulala mbwaye yali emu enjoyinga kati bagenda muwasa. Omukyala ekisota gwe kyali kyenjoyinga for 7 years nga kimuzaddemu n'abaana basatu. Yaza n'atuwa obujulizi ku lwokusatu ku kyoto bagenda kwanjula. Kubanga yava mu komera, komera kimwoli. Wake up! Bora weba kemiaka ejayita. Bili abili mwebili. Wake up! Kuna miku mkono gwa Katonda. Na bagama ntibuliruo yongo bedo sigara. Baru yongo yongo basigara kukaga. Ugenda kusabiliza pakadi. Na sabiliza ngoru kumi. Nga njimi lila kurugudo. Ne nsabiliza oru kumi. Na yoru na kumanyi na zero ya mpita kone indabiru wa muna azambu seze motoka. Na manya antiteri ya likuru wango kujia kwa Yesu. Nengamba mukama sigenda kudayo kusabiliza. Nzena agabirira ngabetaga. Na tuwa chatu wala kumaririra. Oru na kuoru mwanyi na zero ya mpita ko. E wabakuri ya wakatenete. Nga enjale ndibubi. Sina wakusula. Nengamba kare. Na rengele motoka yenga njimanyi. Nengamba oyo siba aba gundi. Nengamba nampa yoro kumiwashiri nefuna chenzi zeri yoro buto. Boya nenge langanze nancha mukiri denenge de mwanyinaze. Endabiru wa muna azambusa. Ngaziri tintedi. Ensite ya gala kumanya. Ensite ya gala kumanya. Gwaloko kavamu kuyongo wala. Vamu kutonde wala titebanyambye. Vamu kutonde wala titebampadde. Otonde wala cho inabye wabateresa. Oinabye wabateresa. Owo Luganda. Vamu kutonde wala goloko kaulwane. Ojeye bibyo binji. Okusinga kaliko sabiriza. Bibyo binji. Byangi byali binji. Byali binji. Ebyange byali bingi okusinga olukumi olwali lugenda n'okunnesa bwe yayambusa endabirwamu n'ampitako Yesu yeebazibwe ne nkaaba sitani n'atandika okuŋŋamba olaba mu nsito kyajyamu wette wesule mu mmotoka wette nali netiddawo ku bitala bye wabakuli wette ajja kuziika mu kitiibwa kasita oli mwana wa sentamu Yesu yeebazibwe Ebyo sitani nga byangamba ayagala okunsubya. Lukumi lwali lunzisa kubanga lwe nali nsabiriza. Kati nkyasobola okusabiriza olukumi. Nkyasobola okusabiriza olukumi naye olowooza lwaki? Yesu yeebazibwe. Nze mu bwongo bwange saalootako nti olugero luyinza okukoma. Naye bwe nasoma ekigambo kino. Nga ne Katonda amanyi olugero lwange n'agamba nti omwana w'omuntu Harriet bukirwa lugero ky'olwo lwogera ng'ogamba nti buli kwolesebwa kubula lugero ky'olwo olutakoma Yesu yeebazibwe tuli mu 2022 wulire ekigambo kino nyini kyo kitwale kikole enjawulo ekiro kya leero kikole enjawulo ekiro kya leero Ulira. Kare bagambe. Angamye nzijemba gambe. Angamye nzijemba gambe. Bili abili mwebili. Agamye nti kare. Lagula. Obagambe. Ngenda kulagula. Mulinyari ya Yesu. Kare bagambe.
bwangamba nti kale bagambe chitegeza buli chigambo chengendo kugamba ogenda kuchira baba by faith. Simu magezi ganga ngambye nti kale bagambe nsani gwagamba kugamba gwe. Gwe uzanze nakera kumachane ne manyanti olunaku wedi uti nabera ku TV ngensiyo neraba. Sichi planning angako. Ya planning ambele wano ledo. Ya manyanti wali wadu gelo ino koma ku programu chigwa ledo. Kati angami eti kare bagambe. Kare bagambe nti bwati bwa yogera mukama. Kare bagambe nti bwati bwa yogera mukama. Katonda nti ndiko mia olugero luo. Ndikomia olugero lwo. Ndikomia oluchi olugero lwo. Sote bali lugera nate mu Isirayiri okuba olugero. Sote bali lugera nate. Abali bamanyi tewa senta mwaba wala tebafumbirwa bukirwali eti. Ndi mukyala mufumbo. Owe mpeta. Abazade bintu babiria. Muchitibwa. Ensi ya kungana ne yelo lela gomba ya guayo. Gomba ya guayo. Ngobu wala webali baloza. Tibu akusari la mukuruja. Yesu yebazibwe. Nga katika fuse che unyisa. Nga kati olugero luchuse. Akabadde kuluja. Ng'obwana njira olusi ne mutwale wa mama. Nga nama n'obusobozi obulabirira bwe banzadde mu sibulina. Nabazaala basuula. Kuzadde muno okuyamba akuyambye bonabona n'akaanako. Wulira ekikolimu. Nozunga na kana gwe mukazi gwe tata gwe mama. Na kuzala muna gira na zala mubalala. Nosigala ngobona abona na kakobori awo na umulala najia. Yesu yeba zibwe olugero lukoma gwe. Afana na bodi. Dukoma. Nalutunuliranga lukomye. Nalutunuliraba oluganda. Eyali ya dipe yali ya silana. Eyali ya sula kulugude yali ya yenge la kustreet. Sula kustreet no bwana. Tuli ya kasasilo. Teri ya yamba tetuina wetwe baka. Tuzunga buzunzi. Moyo gwa lubungo gulikunze. Lero wensula kuhari echane insula wali uline insula wali. Enakunga ya nzinga zinga bwetsi. Nente kawo. Nga nafuka wanaku. Yesu yebaziwe. Yesu yebazibwe biri abiri mwebiri wali wogwe njogera naye. Etubuzi nilika nilimbuza tina yebu kilua Harieti. Muwala wa senta mwe gomba. Ne alisi nantu mbwe. Lugero cholwo. Oluri mnyumbe yoro takoma. Lugero cholwo. Ne mugamba munange Yesu. Ebife wafo bimanyi. Ebili munyumba ya chitango bilaba. Chitange ya wasaba kazi munana na bala siba manyi. Echari kuchitange chinondo de. Nange ndi wanotandi se. Na kazala busatu tata. Na gamba koma kwabo. Koma kwabo. Koma kwabo. Olugero ndutadeko. Full stop. Sikoma. Ndutadeko full stop. Nangamba olugero lukomye. Olugero ne lukoma. Yesu yebazibwe. Nalabe nsi. Olugero bwe lukoma ne nsetegeera. Olugero bwe lukoma ne Katonda ateka wembeera. Egenda okulaga ensi kyo wono lwe mwali lumanyi lwakoma. Nalaba ensi bwekulumulukuka
okuvebule nebweya okujja kukwanjula Yesu yebaziwe okujja kukwanjula mukama wa fomulunji Yesu yebaziwe amakubo negaziba emoto kaneziziba nezigala amakubo ngolugero lukoze lutya ngalukomye mukama nagenda namuwanula yebusoga habati Mugabi omwami wange namuleta ngolugero lukoze lutya lukomye olugero bwe lukoma Katonda ekikyo ne bwe kiba kiri mu America ne bwe kiba London ne bwe kiba awa akiwanula nakisembeza woli ekitiibwa ne kimuddira toda onogama nti ate wanonga siraba wai kiina gye kiri va mukomera olugero lukoma olyoka olabe oba tekisembere woli olugero bwe lukoma buli muntu awuniikirira olugero bwe lukoma buli muntu awuniikirira ensi yatuula n'etunula abaali bazze okuseka ne batuula ne bagamba Katonda wange omuwala ono yalokoka abaava egomba ne baddayo ne bagamba nti ekitiibwa kye tulabye tetukirabanga abaava mu Kampala n'abaava yonna gye baava kuba omukolo gwasombola abantu beeroleleko yebukirwa gwe tumanyi oli ow'oku street abadde alya kasasiro babanjula mulala nga yenza ab'oluganda ng'olugero lwakomye ng'olugero lwakomye nga kati luyimba lulala njogera nani 2:22 ng'olugero lwakomye si kukuŋŋaanya bukuŋŋaanya bantu ne balyoka batandika okutikkula ebintu parking ziweddewo enguudo zizibye jamu akutte naye nga ani amukwasizza Yesu wa Harriet Bukirwa komera lyamenyeka n'entoloka n'ekitiibwa kyonna natoloka nakyo mulabe kye yali yanyambula emyaka gyonna waliwo akuwa ekitiibwa ng'olyawo bakuzaala mu buzaazi buli omu akutunuulira alabanga atagasa okyagasa ggwe okyagasa ggwe okyagasa ggwe yembeera si yalubeerera ne balyoka batandika okutikkula ebintu ne batikkula ebintu ne batikkula amakeesi mwanyinaze Bobi Wine yeyangaba ne balyoka bamuwa enkoko nga bwagaba famire tuli bangi nga bwagabira banyinaze abalala ekitiibwa kya mukama ensi neegamba ddala kituufu omuwala bamututte mu kitiibwa naye ani yali amanyi ani yali amanyi nti olugero lusobola okukyuka ti emmeeza zisobola okukyuka ani yali amanyi nga bwe baali tebamanyi nti eyange emmeeza Katonda asobola okugikyusa naawe bwekityo bwe kigenda okubaako 2:22 nagambye naze kulagula va mukomera yingira gy'olina okugenda olugero lulina okubaako ekkomo Yesu yebazibwe okwanjula bwe kwaggwa olw'okuba balina olugero lwe bamanyiiko ne bagamba era ono omusajja kayanjudde ebyo biwedde kamwanjudde sente zonna bazibalidde mu kwanjula ebyo bikoze ki biwedde kuziri sente ze bayiye mu kwanjula tebasobola kuteekamu tebasobola kukola mbaga mukama omulungi Yesu yebazibwe Yesu yebazibwe kigwa leero ekyali kyagaana abaseketerezi bangi abaseka bangi abanyoma bangi naye ekitiibwa kya mukama leka kyerage mu bulamu obwo olugero lukome olugero leka lukome Yesu omulungi yebazibwe tuba tuli awo
nge nakuzemba gazifuluma 5th November gazifuluma chembaga bitufu meeting inezitandiko kutula ezembaga ndabagamba wa waspeninga nyo mukwanjwa tebasobola kubana sende Yesu yebazibwe era bagenda kufuna akafofo vuba malega teka mu receptioni abana asobola okutuuka ne bali ebiberenge banatuuka Yesu yebazibwe techari kolesebwa okwobwerere techari kolesebwa okwobwerere olugero lukoma abali basubira nti mbaga zezine za bulijjo kusonda mu tukoleyo simanya supadipu n'ebiberenge ez'okukkiriza nalaba Katonda ow'oluganda olugero bwe lubanga lukomye tewali kisobola kuziyiza ddala lyonna lyoddako mulabe ne bwayimirira okulwana tewali kisobola kuziyiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu abewe chigwa Katonda yamalirize ekyange nsabye amalirize ekicholero kibuso okukkiriza vamu kwejajamya kutambulanga nge yesibye bide yanze byange byakoma emyaka gimpiseeko it is never late never late Yesu yebazi kadi zigenda okufuluma ezaniriza abantu kumbaga kadi zigenda okufuluma ezaniriza abantu kumbaga nga reception eri ku Selena nga reception eyomuwala omunaku bukirwa Harriet abadde asula ku street abadde alya kasasiro abadde ayenjera asula wano newali n'obwana bwe kadi nga kuliko Serena nga babuza ye reception yabe liruda wanti ku Serena nga bajja kuyitaba bajja kuddemu bayitabe ababadde batamanyi nti oyina Katonda bagenda kudda bayitabe omulundi ogwokubiri ne balyoka bayitaba ne bagamba mpulidde bubi nti ku Serena hole esinga obunene ku Serena we wali reception chemunyumya musaga oba mwogera kitufu nga kye kitufu nga kye kitufu mukama fesu yebazibwe abantu tebakumalamu amaanyi olugero olwo silwa lubeerera twatulanga mu meeting z'embaga baana ba Katonda mwabali ku programu kigwa leero tawulirizanga negative confessions abantu abamalamu amaanyi abatalina kukkiriza tobasemberera bajja kuttira ebirooto twatulanga mu meeting ne tuvaamu nga tukuŋŋaanyiza 70,000 naye ng'obukadde twetaaganga 10 abangu awo ne batandika okugamba nti omanyi ow'oluganda mufuneyo reception ennyangungu singa Serena eba egaanye mufune gye munaaliisiza abantu eyo gye mwewanise mulabika temusobolayo buli meeting gye twatulangamu ekyo kye baatugambanga ba service providers Yesu yebazibwe naye Katonda bwakeera ku makya mukazi gwe musajja gwe n'akugamba nti mwana wange olugero lukomye oba waliwo olwatano oba teruliiwo olugero luba lukoze ki lukomye kubanga ayogera si mwana wa muntu talimba ate teyejjusa talimba ate takola ki teyejjusa akola abooluganda ng'ebula ewiiki egi emu embaga etuuke mukama afa omulungi Yesu yebazibwe nga ku sente ze twetaaga tetunaweza wadde hafu naye ng'ebula ewiiki emu decoration betaaga mpitirivu
Arebi fana nyine ne videos betaga mpitirivu. Abafumi tewali bya kufumba buli kimu twali twino kisasulira mu Serena. Nga sente mpitirivu. Yesu yeraziwe. Batu twala mu Serena okulonda menu. Ne tulonda esingo bulungi. Ate singo kubeda expensive nga buli kimu kwekire. Tumala okujironda. Ne tujikomyawo mu meeting abantu ne bakwata ku mitwe bati. Yaga ne bano balinga abatategeera nfuna ya bantu. Daba meeting abantu bakungana banji. Sente zivamu baziraba. Kati ate daba menu gye balese. Mukama wafu mulungi Yesu yebazibwe. Yesu yebazibwe. Katonda talabanga bana babantu. Ennaku nga nnya ezisembayo. Embaga ebeewo. Sente ne zitandika okuyingira mu euro, mu dola, mu paundi, ne zitandika okujja. Mukama waffe Yesu yebazibwe. N'atandika okutuma bamalayika ng'abagamba nti mwanguwe, waliwo olugero lwe nagamba lukole lutya. Lukome! Yesu yebazibwe. Buli kimu ne kigwa mu kitiibwa mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Yesu yebazibwe. Tambula. Motoka za chitibwa. Buli kimu kya chitibwa. Buli kimu kya chitibwa. Chitibwa na chili okachindira mukama. Ensi yetaaga okumanya omulundi guno gwokka 2:22. Nti Katonda gwe wasenga. Alokola era awonya. Bwagamba olugero lukome lukoma. Taswaza linnya lye. Taswaza linnya lye. Mukama omulungi Yesu yebazibwe. Mukama webazibwe nnyo kabaka oweje. Webazibwe Katonda owebyewuunyo. Webazibwe empologoma ya Yuda. Webazibwe kikolo kya Yese. Webazibwe Katonda akole ebitasoboka kolebwa abantu. Webazibwe omutukuvu wa Isirayiri. Olugero lulina okukoma. Agambye nti bagambe 2:22 olugero lukoma. 2:22 bagambe si olugero lukoma. Lugero ki? Katonda alumanyi. Chovola bakuwulira n'agamba nti lugero ki olwo olutakoma? Lugero ki olwo? Komera kyeryo mwe bakuteeka. Alimanyi bulungi nnyo olugero lwa lumanyi ow'oluganda ekiro kya leero. Yogera ebigambo ebigamba nti lukoma. Yogera ebigambo ebigamba nti emyaka mingi ndugeze naye omulundi guno gwokka lukoma. Mulinnya lya Mukama waffe Yesu. Oba olwange lwakoma. Oba olwange lwakoma. Abooluganda. Ngira oluusi ne neesunako bwe nti ne mbanga aloota. Yesu yeebazibwe naye ng'ekituufu kiri nti lwakoma. Ata kugambye nti teluliddayo kugerebwa nate okubeera olugero. Teluliddayo kugerebwa nate okubeera olugero. Sitaani akuteeka mu kkomera n'akusibira eyo mwaka ku mwaka lwe lugero lwe lumu lwe bagera. Oyo yasiraana. Ogamba oli omutamiivu. Oyo takyalina makulu yasoma naye akola gwakunywa mwenge. Asula mu bbaala. Yesu yebazibwe. Mukama omulungi Yesu yebazibwe. Wakitiibwa mukama. Wamanyi mukama. Alokolera awonya. Ekkomera gy'obadde leka alimenye olugero lukome. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Lususse. Mwaka ku mwaka ekiboozibozi kye kimu. Mwaka ku mwaka. N'abazadde ne batuuka ne bakoowa ebiboozi byo ne bagamba bange ye twasomeseza ki? Ye twaweerera ki? Sente zaali zaakwewola ne tolina ky'obayamba. Baali alooni ne bakuweerera. Tolina ky'ogasa. Paka na kati ate abaakuweerera bw'okyasabiriza. Mami njagalayo zino. Njagalayo zino. Siryerabira mama wange bwe yatungula transport ku kiwuzi. Amuze gomba. Ngakaba amaziga.
ngala bobwane njale buluma sinange mwenyini sina cha kulia nemugamba Yesu alokola mama bijja kuba bulungi agamba byo bili ba bulungi di mwana wange nakaba maziga nakwata muji mukikubiro chebwati nasokola yo transport gwe yali ya mutwane mugate mama ogenda kutambuza chinangamba bwe natuke gomba kasitaba taxi bamanyi nasasulire yo gendo gulira abana ekyokulya nenese sasesa amagye muli kufuna enge ensonyi zinzita ngensonyi zinzita nze yandibaddawa mama ate kati yajeyo ka transport nga akaba amaziga nangamba bukirwa oba obulamu buganye komawe gomba tulime komawe tunoge mwanyi tufuke tunafunanga yuke tunalyangako nemugaa mama mukama jakola nemugamba kama jakola kati sicha kwata kubo kugenda goma nestagena na nsawo ya sukari sicha sora kwata kubo genda gomba nestagena na boxi ya sabuni nebwe mbana badde wiki ewedde eryo teka nebwe manzira yo era nzira yo nendala Yesu yebazibwe enaku zino mama anga abiteeka munekyejo. Abiteeka munekyejo. Nga nakamala wiki bbiri nvune nga leero ngo nkyaye ennyo. Yesu yebazibwe. Naye nga luli bwe yandabanga nga nzize takisi eyimiridde kukuba amanyirawo nti ne transport yandese yagenda omusasula. Nagamba omwana wange azze leero oba kiki. Nembera woko nano gano gobu mwanyi mwanyi na kunganya za kunganya na mpala ngamba kale dayo oyiyo bulamu nenkomawo nenemera ku Yesu naragambya abana wangu lo mwaka 2022 mwebiri mulemereko mulemereko mubereko mukazori na mwandu eyetayirira omulamu zipakanga mulamude 2022 mulemereko Biri abiri mwebiri mutambulye mbutukirivu bwa Katonda. Biri abiri mwebiri mugondere ekigambo kya Katonda. Biri abiri mwebiri temubba. Temubba bibedye bedye sibya mwe. Temubba sibya mwe ne bwono bibedye ojja kusirana. Ojja kufa. Ananiya ne Safira bafa. Ananiya ne Safira bafa. Kaini. Omoyo gwe gwafira bwerere na tamuganda we lwabubi biri abiri mwebiri bwobona obotola ove mukomera lyomaze mu emyaka be faithful with God bera mwesigwa wansi webyo byonna bera n'okukkiriza mu Katonda we bera n'okukkiriza tambula nga Katonda bwayagala wulirize dobozi lya Katonda tojja kwemulugunya tojja kusigala mu komera tojja kusigala mu mbeera tojja kusigala mu buyinike tojja kusigala mu busibe tojja kusigala mu buwambe mu linnya lya Mukama waffe Yesu ntadde wansi Bible wanike emikono gyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu gamba nti ayi Yesu ekigambo bakiŋŋambye biri abiri mu ebiri wonna wembadde nagayala nengera olugero olutakoma leero ekigambo kyange ku pulogulaamu eno olugero lwange lukoma mugambe Yesu olugero lwange lukoma mugambe Mukama kino ekigambo kitumidde nze mugambe nkwegayidde tekiddayo nga tekikoze kye wakisindikidde mugambe Mukama eno jendi koyeyo luno olugero ndukoye ekigambo nga bwe kizereka lukome biri abiri mwebiri lekanange nyimbeko ku luyimba biri abiri mwebiri lekanange mpeko ku bujulizi biri abiri mwebiri lekanange olugero lwange lukome tandika okusaba mukyala gwe musajja gwe eddakiika zisigaddeyo ntono genda mu maaso ng'osaba ng'omenya amenya ekkomera mw'obadde ogerera olugero olutakoma ng'omugambe nti Mukama ekibadde kinsibye
mumbera, buba debu bi, buba debu enzi, buba debu kaba, buba debu imba, buba debu fere, buba dechi, butakiriza, saba, mugamberero. Mugamberero, ntani komaka, mumanya gomo yomu tukufu, sigenda kusemba, ngawe nasemba, sigenda kusirana, ngawe nasirana, sigenda kulemererwa, ngawe naremererwa, sigenda kuswala, ngawe naswala, sigenda kunyomebwa, ngawe nanyomebwa, omulundi guno gwokka, kino ekigero gero, ekibadde mu nyumba ya kitange ne nnyabo, olwalero nze kyeyambula, olwalero nkitolokamu, olwalero njawukana ku nyumba eyo olugero mwe lubadde lutambulira mu linnya lya Yesu ogenda kuba wanjawulo ogenda kuba kenjawulo mu linnya lya Mukama waffe Yesu abooluganda 2:22 olugero lukoma by faith lukoma olugero lukoma atebe lukoma teruli gerebwa nate olugero lw'omusayi gwo lukoma olugero lw'ebizimba by'omu lubuto lukoma olugero lw'amagumba agaluma lukoma olugero lw'omutwe oguluma lukoma olugero lw'ebizimba lwakawula olugero lw'eddogo lukoma teri kyakuyinziza nate mu linnya lya Yesu lukoma Katona nga bwali omulamu. Mukama leka lukome. Tata omulungi kabaka ow'ekisa. Bano be bantu bo abazze mu savisi ya leero. Eno ye savisi ya fe ya kigwa leero esoose ku mpewo. Ensi yonna ng'eraba. Abantu bonga balaba abali ku YouTube nga batudde abali ku Facebook nga batudde abali ku TV nga batudde abali mawanga nga batudde balaba waliwo olugero olukoma era lukome mu linnya lya Mukama waffe Yesu webale Yesu webale Omunazaresi nakugamba nti sawa ninemu kozesa obudde bwo ogene mu maaso n'okusaba tosirika paka nga Yerusalemu yefuse tenu esimu kweziri ku TV kati tugenda kuwayo nze ngenda tugenda kuwayo kwata guno mwaka mupya kwata guno mwaka mupya wansi wa mwaka gwo wetaga yo foundation echo tochera bila that is the first fruit of the year togeza n'onyaga n'osirana mwaka gwo ne gutambulanga guyongobera embuyaga bwejja n'egufuuwa n'etwala gy'eyagala kuba wansi tewanywezaayo kwata ekiweebwayo kyo kwata ekimu kye kyekkumi kwata ensigo yo kwata saddaaka yo kwata ekyo ky'owulira mu linnya lya Mukama waffe Yesu esimu kweziri waayo mu linnya lya Mukama waffe Yesu ku Sande we tuli mumanya ag'omwoyo omutukuvu e masanafu duka misinde tugenda kubeera ne Holy Communion abataana ababigere ku Prayer Mountain muduke misinde mujje tumalirize mumanya ag'omwoyo omutukuvu Januari yenna tugenda kuba bawanguzi tugenda kuzimba tukyazimba foundation of the year Januari yenna tuli mu kusaba n'okusiiba todirira tonafua esimu kweziri ku simu kwate kiweebwa yokyo waayo wagira programu eno Mukama abeeko kyakomya erinnya lya Mukama lyoke liweebwa ekitiibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu abasindika ku Airtel 0753 14 70 32 teekako ekiweebwa yokyo owagire omulimu gwa Katonda owagire enjiri eno esigale ng'ebuulirwa MTN yeri 0774 666 106 Mukama akuwa mukisa, musigadde ndibukirwa Harriet Mugabi, bela bulungi, weraba.